kubanga ensonga zino muzigoberera nze Salina Sif ndi ne Mutebi Mahad mwebale kubanga ate mukikwasaganya bulungi nnyo nyini dala Rema Namakula ajivanywa kuba nti yawezezza omwaka nga bagala na Dr. Hamza asekeredde mu abaali balowoza nti bino byakumala myezi bano tebagenda kuwangala era n'abaanukula n'abagamba nti bannaayi ebikwogera mwogera naye Allah nze mwebaza olw'okutusobozesa okuba nga ate mpozi tuli ffenna ate nga tuli bulungi nnyo n'okusingayo mwali mulowooza abaali balowooza nti bya myezi simanya nti bajja kuwangala n'ab'ebikolimo byammwe mubeere nabyo naye ffe atukyagenda maaso n'okuba nga tukola ki atukyagendera ddala paka tulikuza jubiri hafu jubiri kosa n'ebirala okuwanjuligana ne Hamza abantu batali kusikayo obuyimba simasiri muyembe simanya biki simane bidanda bidanda nemwa abakola kyo tabagade batasokendera nemba ngasigaza bawagize marembe akupejeze ngamusoje batimu kezo bagenda babako babishi nade onda mwebe byekito ngenge watali mwala mtu chababera mwebe ese ni bachi abayimbi bafitutwaiga kujuyana kanyomozi life private yakano kiteka bafani zibe wachitegeere. Tulanga posting ndi pifaga ku webito ku Twitter baku Facebook bawa. So Rema silence yewe police singa ku iso mulabe. Utinoje na kuvuma mtu ndi aboti ndi chikanga tatu ngada avuma. Ndo ndo bazenga ina manyi manji asoke mukuda kutambula ngadai. Ichi ndi afuta ke bade mbaga tekanzira muchi chekesiga. Ah we swade singa ndi nasiga de waka. So singa ya CDC natayo ke abiba gasinya tukisija kuweza mwaka. Nya bijja kugwera maziga. Obufumulo bwe nimpise zenga na zitya ne munonga atategeera. Obozi kama wawo kanyi. Obozi tegeera. Ato zite zijirawo. Zijja with time. Olusa kuzadde mu omwana ate tina kyakwagaza. Obozi tegeera. Olawe mwawo kana nga posti ekyaliyo. So ne kyemusaba. Bino ayamuli abyesonyiwe. Akole music because I don't find business yawo. Ninga bya music yawe kasi byalimwe nakuze. No music wawe ne ale we nyimba tine sebe tezanya ku radio ya kulimba na ile we nyimba sinya chama wanda nezi zimambele za mabegao yes ati music rawo nga tambula ku kiasi yale mwimba rawo kwa January kati walwa ndo bawa sha trading na ye mwaka gwede na ngi ya sabotage simenye wali wa ashigira kulimba tena mu yenge bimo mukono ngijali bomu na bamba uli ya mie aja beta kulira sikulimba anyway tetuja genda nyo mu bufumbo bwa Rema na yenga kirungi nti bali bonna nze by the way nange nkyagala era kyamaanyi kuba nti bakyakwatagana bulungi era tubaagaliza bulamu businga n'okuba nga tempo ziwangala emyaka gye baagala oba ne gye bataagala gyonna bakiwangaale nga bali bonna ebintu ebisinga abantu baagala nnyo obutakkaanya kubanga babijjamu amawulire nze sibukkirizaamu nnyo njagala nnyo okola amawulire amalungi agatali mutabanguko oba nakufunamu kiri negative mwebale kubanga mugoberanza Salina Sif ne Mutebi Mahad.